Omukulu Bobi Wine acheyongedde okubeera mu ggwanga erya Ukraine okubako engeri gya zimbamo enkolagana n'abazungu bano okumuyambako okusigukulula Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni ate ye ekikanga bwakigudde mu nkambi ey'ekibiina kya National Unity Platform oba Opposition oluvannyuma ate mwatu okuba nti ate munnamawulire owa BBS Terefayina omulala naye awambiddwa wali kumasengere abasajja bamukwata mondo drone mwatu ate za muyode ku PROJOURN media na gamba mwatu mba nyingidewo okubanga ate kuwa update zona ezigenda maso mugwanga eria Uganda eranga nkusaba ekintu kimu mwatu subscribinga onyige na kakade osobolo kubanga ate tosubwa gulire yona video jilikinge endowooza yo ojaji commenting awo mu comment section ngomaze okujiwulira era nga bulijjo kata Jordan, Saudi Arabia, Dubai, Uganda, Kenya, Tanzania, tubagamba moli big nyo, Rwanda, South Africa, mwe bali kubanga te, mwe kumira kumukutu ogwa PROJOURN media. Nsonga ziba za maulire mwatu nga bulijjo. Ate sawa zino omukulu Bobi Wine Chadachi avuddeyo mu bukambwe obwe Kitalo. Nagamba mwatu nga tugezaako okunoonya munnaffe omu omunnamawulire eyasooka okuwambi ow'ekibiina kya National Unity Platform ng'ono amanyiddwa nga Motive Kasaga mwatu ate era olunaku olw'eggulo ate ekyaguddewo kyewuunyisizza bannayuganda olw'ensonga nti munnamawulire omulala amanyiddwa nga Kavulu Kenneth ng'ono akola ne BBS Terefayina ono naye bamukwata mundu abasajja abakambwe ab'ekitalo abatabeera mu uniform nga batambulira mu drone nga mwatu bambadde n'obukokkolo omukulu ono basobodde okubanga ate bamuyoolayoola mu kamotoka aka Mark 2 omukulu ono bamuwambye ng'afuluma masengere ng'amaze okola programu ye mwatu emanyiddwa nga embeera iyo mugoteko programu eno egezaako okunnyonnyola embeera abantu mu ghetto gye bayitamu era mu mbeera eyo Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti abakulu oba regime ya Tibuhabura yazzeemu buto okuwamba bannayuganda era naddala abaana ba opposition mugezeeko okwebeereramu olw'ensonga nti Jeno Tibuhabura tatudde drone ze zeyongedde okulawuna eggwanga era nga ziyola buli muntu avaayo na yogera ku nsonga eziruma bannayuganda munnamawulire eno ne BBS yavuddeyo ne kubaka posta ne gamba omukulu amanyiddwa nga mukozi munnaffe Kavulu Kenneth yawambibwa bamukwata mundu ababadde mu motoka eyekika kya Mark 2 namba UH024G nagamba ati ku lw'okubirirwa wiki eno bwe yali afuluma ekizimbe ky'obwakabaka Masengere era BBS negamba alina amawulire agamukwatako tutegeze ku namba ya feno 0785-58-31-39 oba kubira polisi ekuli okumpi. So bwebityo bwebikyali nenga fetu kuwa update zona ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga mwatu era osubscribinge.